omwana ahomyaka 10 haliro buto bazaddewe basatira omukyala abambi afudde ingazala naleka kabebike Alliance Global Police ebakutte lwabufere ekwaniza na temkono gwange huwana ku at SC news anka kansubire intije wakedo nakola lero okubango jikwasa kengalo mkono jikutambulira obulungi nyo ddala omwezi itweli mgwa 10 heranga kitegeze twabule myezi ebiri joka atene guno omwaka anagwa tugugalewo embagalizo omwezi hate omulungi guno ogwe 10 gubeeremu emirembe hatera nagwa tugumaleko ate inga tuli bulungi ogwana tena bakubango subscribing ahe mkono ngenda kusaba subscribing oteke konako ka notification bell oberenga dia ofuna notifications brenteka yo video mpya nawe ya subscribing da mkono gwange tusima tojango ko omwana ahomyaka 10 halirubuto hiranga bazaddebe basatira omwana ono owebamubuuza ani yamufunisa olubuto bambi kanyabo tekogera olwensonga nti bambi bakwata kakwate nga abazadde tebaliwo abaana bangi nnyo abafunidde embuto ewaka abandi ate nga bali myaka 13 n'okudda waggulu naye munnange gwe kyobadde tosuubira nti omwana ow'emyaka 10 asobola okuba nga ate afuna olubuto omwana ono bambi alirubuto bo abazadde ate mwana tebamanyi ani yawamuwala waabwe lubuto naye ngaate olubuto lukulu era nga anaatera okubanga bambi kanyabo kasumulukuka katukasabire ate bambi kasumulukuke bulungi kubanga emyaka gye ate sije emyaka egyandibadde nga gisobola okubanga ate gizaala omwana kubanga ate akyali muto kitegeeza ati n'amagumba ge bambi ate nago gakyali matonyonyo ddala naye nga ekibi nnyo abaana ate bafunidde embuto ewaka olw'ensonga nti gavumenti tenaba kubanga ate egulawo amasomero bambi ibaddeyo basome naye ate kibi nyonyo ddala eyo yo hinga tuvudeyo bambi omukyala afudde inga azaala omwana we omukyala ono makeup artist era ng'abandi muyinza okuba nga ate bambi mumumanyi amanyiddwa nga Jackie Baba Tunde era nga abadde celebu ate eyo mulimu gwe gwakola ogw'okuba nti abadde nga makeup artist nga akola makeup ate ku bantu ab'enjawulo ku bayimbi ab'enjawulo nga bambi abakolako makeup naye abadde lubuto ate watu teyasobodde kubanga ate alutonda bwatyo nafa ingazala naye nga ate bagamba nti kyafu kyavudde kubanga ate bambi abasawo bamugayalirira okusobola okubanga ate munnange azaala tebamwanguyidde bulungi bwatyo ate yagenze okubanga asindika omwana bambi ate teyalutonze bwatyo nava mbulamu bwensero naye naleka kabebi bambi ngaateko kali bulungi kitalo nyonyo ddala katusabe bambi ate omwoyo gw'omugenzi mukama katonda gulamuze kisa eyamusaasira byonna bambi ebyamusa bako asasira abazadde ate saako n'ab'enganda ze n'emikwano gye abasasire era ate abagumye mu kaseera kano akazibu ke batuseemu ate yo polisi ekutte ab'ekitongole kya Alliance Global era nga bano abasanze ku woofiisi oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuba ng'ate beemulugunya ku kampani eno nga bagamba nti ebabbyeko ssente zaabwe naye ng'ate mwanatu tebalina kye bafunamu abandi ate abazadde we batyo nga nabo batwala ssente zaabwe mu ngeri y'okufunamu naye ate ne baba nga tewali ke bafunyeemu so polisi ate yeekozeemu omulimu n'egenda ku woofiisi era nga esanzeewo ate munange omuntu abeera mu woofiisi munda omwo akuŋŋanya akasente nga akajja ku bantu nga yeerimbika okuba nti munange bagenda kukola ate bakakubiseemu bwekyo neemukwata ate ngera wenjogera essaawa eno ali ku poliisi abitabyeho oba sinakindi addize abantu ssente zaabwe beyanyaze nze kamberekereze hatira tusinkane mu vidiyo nabeerezeeko teweerabira okuba nga teholeka comment wasawo mu comment section vidiyo ogiwelaike hate mwanatu ekyo nakyo kituyambako Bye bye for now.